Atumatu abasawo bafulumiza official report ku mbeera ey'omukyala Shamim Malende essaawa zino omukyala ono gy'alimu era nga kigambibwa okuba nti omukyala ono bamututte mu intensive care unit okusobola okuba nga undergoinga kye bayise abdominal surgery era mu kwandagoinga abdominal surgery kigambibwa okuba nti omukyala ono yabaddenga atereeramu naye ate bagenze okizuula nga mu lubuto ayinamu kye bayita strange chemical oba kemiko nkiyite ki naye nze ka nkiyite obutwa ekitategeerekeka ekyamubadde mu lubuto era omukyala ono nga sajjala eno yakaggwa yabadde awulira era ng'alimu ak'obuntu era mu mbeera eyo abasawo ne bamuteekaawo nga bagezaako okukola buli ekisoboka okuba nga atereera naye ate oluvannyuma ate omukyala ono yatandise okuba enduulu n'atandika obbagamba nga olubuto bwe lumuluma n'atandika okutabuka okukakana ng'omukyala ono azzeemu n'azirika nkuzirika oba abakiise wano blacking out ya blacking out n'azirika nga takyamanyi kiri ku nsi ndowoozo wulira era kigambibwa okuba nti omukyala ono bamutadde ku oxygen ng'embeera etabuse mu mbeera eyo omukyala ono bagamba ye nga ye bo okusinziira ku kyabwe kye bazudde ayina obutwa obutategeerekeka ate tebamanyi ki oba yabulya ddi oba kiki kubanga bo bakiyise strange chemical era okusinziira ku mukulu James Mubiru ali saidizaawo mu Aga Khan Hospital agezaako okwasaganya ensonga zino agamba nti abantu yonna gye musinziira mugezeeko okubanga musabira omukyala ono Shamim Malende kuba embeera gy'alimu si nnungi nnyo muzizaayo mwaka akasenge ka ICU oba kayita intensive care unit okusobola okuba nga ate bakola buli ekisoboka okuzuula engeri gye bafufugazaamu buno twa naye bano abasawo ba Aga Khan Rede bamanyi obutwa obusinga mu ggwanga lino erya Uganda olw'ensonga nti bo bazze bajjanjaba abantu abalwadde omuli lukwago naye yafuna ku butwa abantu bangi be bazze bawa obutwa era nga babaddusa saidi zaawo ne baba nga ate babakolako tulinze amawulire agesanyu okuva ate mwattu saidi zeeyo naye nga embeera y'omukyala Shamim Malende yo eyongera kkaabya buli lukya Progen Media likinga commentinga era subscribing.